Abafere bano batusiddwa ku poliisi bambega batandise okwaza emmotoka yaabwe mwe basanze ebifere ebibaddemu ebyawongo n'obuwale bw'abakazi. Pulasitika otyo? Engeri ekigema ng'ogyambula omuntu ng'okyeko kyaki ekyo? N'akasimba. Kasimba, kaidagala. Ekinyokisimba seri? Adumira Poliisi ejinja Jonathan Musinguzi yakisiza okwatibwa kw'abavubuka bano n'ategeeza nti bakugulwako emisango esaawa yonna. Okutuuza motoka ne bakujja mu ssente z'olinamu era oluvannyuma ne bakola ki ne badduka. So tulina report cases za reporting ziri bbiri ku CPS 1. So twali tubanoonya kati era badde bakomyewo okujja kukola ki? Okubuzaabuza abantu n'okubanya. Mungiri ye mwabatuzi bakuto mvubuka byewirubalu yabadde agenda okutonda afunne musinde z'okwongera mu bizinensi ye akwatidde kakoza John omutuzi masajja ngalabiddwa abakwimbuka ne Focus Center abatuzi bategeeza nti omuvubuka ono aludde nga yenyigira mu bubbi era basazeewo okumukozesa bulungi bwansi. Naye omwana ono embeera ye tususseeko katumwa emirimu gy'ekyalo kyali kimufune mu mbeera bw'ekyo. Lubega Ivan ne Nabi Amina ebakusakidde eggulu lino ku Abukede TV. Iyi manifesta kauli ya kaini. Enya ya Yesu ni na mtangi kare.